Nange ejjaja ku 93 ewabakabaka etatonyiza. Olwaliro tugenda kwogera kigambo kiri simple naye kigazi okusinziira ku bulamu bwaffe obwa bulijjo. Kiri simple naye kigazi. Ngenda kugatta ebintu bibiri byenjagala twongere twogereko. Ndabyeko ku bakyala abeeyerusa wekiizo kebwabanga kyewasalawo kyoyagala okukola, naye ekintu ekibe ekisinga okubeera ekibi oba ekirina challenge oba ekireeta kansa mu lususu byebizigo bino byetugasse. Bw'oba obigasse, saagala kiremerako nnyo kubanga mujja kubendulwa nomugambe naye oba jjajjagalo yeeyogeza ki, ffe tulina okubeera nga tunyirira. Yes, bw'oba obigatte, bigatta bigattire mu kibatu kyo. Toola ku kikebe kino na kino ekikebe na kino ekikebe. Weewale nnyo ebizigo bye bakukoledde ne babigatta ne babikuwa, kubanga buli kizigo kye bakoze kyonna kyonna kirina ebirungo byakyo. Kakati bw'ogatta ebirungo ebisatu, oluusi ekimu kikosa kinne waakyo. Kiringa eddagala nga bw'onooliraba eddagala lino lyetunywa naddala erya habo, ono nagamba nti lino likola ku ulcers, nti ate lino likola ku mutima, nti ate lino likola ku musaayi. N'olinywa omulundi gumu buli lunaku, olinywa omulundi gumu, oligatta wamu n'onywa. Sometimes abamu muteeka mu kikopo n'ogatta wamu nogakambinywe lumu, which is very dangerous. Ne bwe ziba mpeke za mwana nga bamuwadde eddagala oba lya musujja, nodira kwinini n'omugatta n'eryekifuba Septrin, n'ogattamu ne Panado, n'olisekula, omwana tayagala kunywa eddagala, n'olimuyiwa mu kamwa. Jjukira empeke buli lwoginywa waakiri onywa eccupa y'amazzi namba n'olyoka omira empeke endala, oba mpeke y'amazzi namba n'omira empeke endala. Kakati obuwunga buno kyoka eno ogigasse, omuwadde anywedde, ate omuwadde kajiiko n'anywa, tomuwadde natuzzi. Oluusi muli eddagala eryo ne muligatta mu syrup, kubanga syrup ewoomerera, tajja bisesema, n'olimuwa, naye obeera okola obuzibu mu lubuto lwe. Kati nabwe kityo n'ekizigo bwe kityo bwe kifaanana. Bw'okola ekizigo bakikutabulidde, tulina babitukolera. Nze nina ekizigo ekikola obulungi olususu, n'akikutabulira n'akuwa omukebe. Ebbugumu eryo buli lwe situka mu mukebe ogwo nga byatabulwa, obuzibu we bujjira. Era kyova olaba ogenda okweraba nga abakyala abamu ababusi ng'alinga gwe bayisizaako omuliro mu feesi. Kyova olaba nga abakyala abamu bamutwala mu ddwaliro ne bagamba nti alina skin cancer. Ebizigo wabigatta mu kikebe n'oteeka awo, bw'osaanukulako bw'owesiiga bw'osaanikira. Era ojja ogenderere abasinga olw'okuba babiseera, agula ogukebe gunene ne gubeerawo n'agwesiigira emyezi gye ng'esatu, naye buli lw'osaanukula bw'oti biba byakola brown. Byali ebya cream nga bikoze ka brown, buli lw'osaanukula biba bikoze ka brown. Bakyala bannange, mwegendereze. Ehe, ekyokubiri kyenjagala okukwatako gwe munnyo guno gwe tuteeka mu nva gwe tulya. Abamu tofunye budde bwoguza akaveera kak'omunnyo, era bw'okateeka mu ffumbiro waggulu awo olabawo awo mu masawo waggulu w'oteeka mu ffumbiro, w'oteeka akaveera we wakayimiriza bw'oti, oba si kyo okafuna omunnyo wagufunira ekikebe ky'oteeka waggulu awo. Bwe kiba kiddugadde okuutako ku ngulu n'okizzaayo, n'omwana n'omutuma aleeta ekikebe ky'omunnyo ne mukuutako ku ngulu. Kwolwo obadde ofumba enva, amazzi g'ogenda okuteeka mu munnyo tegukumala bulungi, ng'oddira amazzi gano g'ogenda okuteeka mu mmere ng'ogayisa mu mukebe, ng'oyiwa mu mmere, ng'ozaayo ekikebe tokyozeza munda, oba oluusi ogumazeemu, omwana n'omutuma genda leeta omunnyo omulala wali, era ne mwongereza ku kabadde kasigaddemu, n'otereka omukebe ogwo ne gubeera nga myezi 3, kubanga abamu aba famire entonotono kasaketi k'omunnyo basobola okukakozesa wiikisi 2 kale oba 3, naye buli lwekaggwamu ne mwongera mukebe, buli muggwamu ne mwongera mukebe. Mwagenda ku mikolo ne bawa omunnyo, oteekamu buteesi, oteekamu buteesi, tolina budde bwoza mukebe ogwo. Kyekimu ne sukaali. Sukaali n'akwata emmembe wansi eri n'akola n'aka brown, n'abanga bakuyita rust, n'abanga atalaze, naye gwe n'osena n'osena. Kakati omwana kwolwo bw'ajja avudde kusomero, kasukaali kalimu katono, n'ayiwamu amazzi. Ninawe nalaba ennaku ezo omukebe gw'abantu bakulu, naye nga abagukozesa bonna nga bakulu, naye ng'oli yavaayo ayagala kunywa kyayi, ekimutta sukaali, n'ayiwa kyayi mu mukebe gwa plastic ne gugongobala. N'ateeka kyayi we mu kikopo, omukebe ne gusigala awo nga gugongobadde, era neyaleeta sukaali n'ayongereza okwo. Waliwo ebintu bye tukola nga sometimes biswaza obulamu bwaffe, naye ate nga era birwaza obulamu bwaffe. Omunnyu, omukebe gwozenga, ate weewala okutereka omunnyu mu kaveera kasi togusumululako ne guyisa empewo. Weewala okuguleka mu kaveera, gufunire woguteeka mu mukebe, ate buli lwe guggwamu omukebe gwoze. Kijja kukolera amakulu. Katonda nga bw'ali omulamu. Leero akalowoozo kaffe bwe kati bwe kabadde. Njogedde ku bintu bisatu: ebizigo, omunnyu, sukaali. Genderera ng'obikozesa. Lwaki Katonda takumpera omukisa? Olunaku olwaliro nkomyawo. Teweerabira, tulina lunch hour, ate olwomukaaga lwe tugenda mu nsisinkano. Gumite katugende bwe tuti. Ako ke kabadde akalowoozo ka jjajja wano musinga obadde ggwe. Ebibadde program Singa Obadde.